kusente wo nabide ku kintu ekisikiriza kyonna nkoko murokola akola rudde kulya ku nkoko ngatwala ngalie nkoko nitugabimutwala oba kapapula anabide kapapula kezika akitwala etaano ngokatwala nga bikuyola oba ne bagama gendo leto omwana wa mwanyoko namweyambulula yeffe katune tuwa amaanyi gobe kantu akukadde mutulye Matayo 12 olunyiriri olwana mwesatu naye dayimooni omubi bw'ava mu muntu atambula mu nsenyi enkalu ng'anoonyawo okummulira naye n'abulwa kale Gulwaja wo moyo wo naku nokwera likira teka wo moyo we mirembe ne sanya awo moyo nikagamba mukama asubula musungu amina wera ba nedda depressing mangu nyo stani agenda okoma wa sanga wa jude mukubire mungalo katonda wa fe ali no olwalo kwa mukama tulabe omoyo mutukuvu ya kyazanya mu kikolimo when you are osumule mu kikolimo olwalo No moyo mutukufu jagenda okuzanya mu kitegedde tugenda kuzzaawo kye ngenda okulaba omwoyo wa Mukama Katonda kolera emi Abagalatiya esula 3 olunyiriri olwe 13 Galatians chapter 3 verse 13 Kristo tekyali kikolimo tekyali kiki ebintu Gaba sina gasibirwa bwerere bagende bampe mmere bambuze dola ziruwanga sirira nati munange musungu yali aninanje ne bamuweyiye haleluya ne bakomawo gwokubiri abakyayi coffee or tea kati nezija bisukuti wange nekola ki Netandika okuluma. Omusajja yali ani ku musalaba yasasula ku musalaba ebintu nga 40 naye oli ku bisukwiti. Lwaki lwa butamanya. Naye kaakati tugenda kufuna okumanya mukama alyoka atuwe enkoko n'ennyama. Kubira mu ngalo Yesu Kristo. Gamba Yesu wasasulira byonna. Naye mbadde ku bisukwiti genda okutegeera kyogenda okugyayo kye yakusasula nga ogyayo ebikolimo yabisasula nga endwadde yazisasula nga ekibi yakisasula mukubire mu ngalo Yesu Kristo aleluya otyomalayo yafuuka ekikolimo ku lwaffe olunyiriri olwe 14 Omukisa gwa Ibrahimu gulyoke gutuuka eri amawanga mu Kristo Yesu. Omukisa gwa Ibrahimu gwali gwa Abaisirayiri gwokka naye naffe kuba Yesu n'atugattako ku mukisa gwa Ibrahimu. Ffe ab'amawanga ne tugattibwa ku mukisa gwa Ibrahimu. Tulyoke tuweebwe ekyasuubizibwa eky'omwoyo olw'okukkiriza. Tulyoke tuweebwe ekyasuubizibwa ekyaki eky'omwoyo. Aleluya. Kakati omwoyo oyo ajja atya nti omwoyo oyo oyinza okuba ng'ojjudde omwoyo wa mu mwoyo gwo naye ng'eno mu lubuto wakyaliyo sitaani w'obugumba ng'agamba nti ye mukulu omuntu ono ge maanyi ga katonda gayitibwa amangi ono baali bamuyita na katonda mulamba omusajja aloga batyo ewuunya soka naye bamwewuunyanga naye yagenda okulaba Filipo ng'ate amangi g'alina gasinga agage ge kugambya agamanyi getugenda okufuna olwaleero
Bayaruganga n'abaziba amaaso ngono Filipo ababuli waliwo n'amaanyi agasinga gange. Awo abatume abaali mu Yerusaalemi bwe baawulira nga e Samaliya bakkiriza ekigambo kya Katonda ne babatumira Peetero ne Yokaana. Nabo bwe baatuuka ne babasabira okuweebwa Omwoyo Omutukuvu. Abakolinsi ekyokubiri essuula munaana n'olunyiriri olw'omwenda. 2 Corinthians chapter 8 verse 9. Kubanga mutegeera Kristo nti bwe yali omugagga naye n'afuuka omwavu ku lwammwe lyoke bubagagga waze mmwe. Naye afuuka omwavu asobole okujja wala. Mukama munonga tuyinza bimalayo n'agamba ono yafa dda bannange. Aleluya. Kakati waliwo kye bayita colonical poverty, obwavu obw'ekika. Gamba obwo obw'olubeerera nga bw'olaba colonical disease. Waliwo obwavu obulumba obulumbi bwe nja okusomesa ng'obadde n'ebintu ne bukulumba ne bukuba nga bw'olaba omuntu nga tolina busuku n'akyuka. Oluusi bamubulira n'obubulizi n'abuleka naye obuli koloniko nga ne kitaawo yabulira ne jjajjaawo ne jjajja wa jjajjaawo obwo tebusoboka. Amiina. Nolwekyo waliwo n'obwavu bwe bayita koloniko puvati nga bwakika bwakusiba n'ewammwe wonna gye buli. Mwenna asingayo obugagga yalina akagaali akataliko bisotta. Aleluya. Kakati obwo obukunywereza ddala oyinza okulokoka n'olokoka nabo gwe oyinza okwewuunya mwana wange oyinza okuba nga oli musuubuzi nga sitanda akusibidde ku kapito ya 300,000. Nyo omwenge musajja gwe oyagala abakazi olwala abaana balwala kati abaana baawona tokyayenda tokyanywa mwenge. Aleluya. Naye sitigo kyali ku 300,000. Zewanyaga mu omwenge ziri ku akawunti wangi. Zewayagalangamu abakazi ziri ku akawunti nga teziriyo. Kyekikole bwe kikusiba ne bwokekereza ne bwogamba sijja kukola kino kyo kigamba awo wenkwagala. Amira. Gamba Mukama azijjawo olwaleero kati weezuule kwegayidde weezuule ng'olabe oyina uniform eteyewo wammwe obanga oluusi obulamu. Era ebikolimo ebyo byonna binaakujjiranga, binaakugobereranga, binaakutuukangako okutuusa lw'olizikirizibwa. Ekikolimo ekyo kikugoberera ne kikutuukako essaawa yaakyo. Amira. As long as kiri mu famire omu kimusiraanya muganda onaasiraanira awaka emirimu gibuze yamala okusoma atudde awo gwe n'olinnya ennyonyi n'ogenda ebuwalabu. Okomawo n'ofaanana na munno atalinnya nnyonyi ne mubeera awo ewa maama wammwe amutawajaani maama yoze soani gwe atalinnya ku nnyonyi zooze zenalinnya ennyonyi. N'ekyendwadde bwe kiba ewamu waliyo endwadde yasiba mwenda muyinza obutagifuna mulundi gumu. Jjajjawo yagirina, jjajjawo n'azaala abaana 7 n'atakola ki ne batagifuna oba omuntu omu n'agifunamu. Kaakati taatawo n'ajja n'azaala gwe ate gwe asima n'akukwata baga nti asima wa jjajjaawe okitegeere. Kakubeere muze ne bagamba obusungu bwa ssengaawe ate kitaawo teyabulina naye kasita bubeera mu famire bwo bugoberera nga bwe bwagale ne bujja ne bukutuukako bwe pa. Haleluya. Kino kikoliwo
olwaleo Yesu Kristo tumaze okulaba kye kyamuleeta atuzeeyo mukisa ogw'omusuku Aden. Aha, kakati akabonero akokubiri kwe kubulwa amagezi. Sibujo kisobola okusibira ddala ng'okyali tonalokoka. Kwegamba nga tolina kantu konna k'osobola kuyiiya, teriko oyinza kuteteekayo obwongo bwakwata. Bwasiba. Ate omulala ng'obadde tonalokoka naye ng'oteteekanya nnyo nnyo olulokoka, saye n'agamba togenda na magezi gange n'agakwambula n'otuuka mu kkanisa. Ebintu ne bigaana. Newe bike emikeeka nti puleya bw'oli yasiva wano. N'ogenda ne weekeeka mu kisaka. Wabala n'aliba Mukama yagaana okukola naye ng'aliba obwongo bwakola ki? Bwakwata. Olwaleero Mukama ayagala akutaggulula obwongo. Sana kusibira ddala obwongo bwana wange n'obeera awo nabagamba abavubuka mmwe mwana wange waliwo kye bayita manhood. Okubeera omusajja, obeera omusajja kitegeeza okusooka. Laba sa ettendekero lya